bwe natuuka e Mulago banongoosa kusaawa 5 ed'enkyo bantoola mu theatre ku ssaawa 10 bankoba nti ndayira engulu ku ssaawa 3 ed'obwire. Okuva awo n'olwaleero bantaamu ekyuma kino kimulibula mu mamiro era akatuli kano bwetakaziba tasobola kwogera n'owulira. Ekyenkobye nti omwogezi yakuba nti bameka abalamu abafa nga bazira bulwaire. Ate bameka abalala bamubwene byawangaala ebbanga iwambaye nga tali kufa. Muto wange yalwalira eddakiika nga 10 lyonka. Yabitire wange yankuba ati ndikujja Butaswa. Nali ndi awo okumbikira ati Muhammad afiire aba okunsiibula obulungi. Mbeebaza ino abaidde okuziika muto wange, abaidde okuziika muto wange. Nali n'enaku we natyama nga ndikwekuba ekifaanani nti bano abaidde baidde kuziika nze oba baidde kuziika muganda wange. Bana ndikubasaba olw'omukwano omuganda gwe yakoba nti omukwano gutta bingi, omukwano guyita bingi. Enkukuni ekuba embwa ekigwo we muwuliranga nga nfiire omukwano gwe mugeme mwidde mumperekere. Kakendeeza ebigambo byange. Aye abali wano mwena alina ayi endala. Gezaako oliwo otuuka otukobera abantu. Nze mu Uganda muno nzira muzikiti gwendomereramu ne batantegeera. N'olwekyo banange mbasaba buli omu bw'amwine mu ngalo okwero ne saba Allah akuwangaaze.